Ate mwato buli lukya obudde bweyongera kudda ku bonnaabwo omukyala atwala akakiiko k'Electoral Commission amanyiddwa nga Wangadya naye byamukalidde ku matama oluvannyuma ate bannayuganda okwegugunga bonna ate abasinga ne beegatta ne batandika okumubanja bannayuganda abazze babuzibwawo naddala ab'ekibiina ekya Nuupu. Wangadya yalabye pressure eyeyongedde n'asalawo n'ayanukula n'agamba nti amulekerawo okumanja abantu be sitegeera ate era abantu be simanyi kubanga ekyamazima ekituufu kyo kiri nti omukulu oyo abakulu be mummanja nze siwambangako muntu yadde n'omu olw'ensonga nti nze siyina kyendi wabula mubanje abo abe musuubira nti bwe bawamba abantu bammwe nze abantu be mummanja sibamanyi ate simanyi na we bawamba muntu naye abo be mumanyi nti bawamba abantu bammwe be muba mulumba mubabuuze abantu bammwe wa gye baalaga nze munneesonyiwe. Omukyala ono pressure yabadde emususeeko naye nga abannayuganda bo bagaanye okuzikiza bo bagamba twagala bantu baffe. Ye mukyala atwala akakiiko ka Uganda Human Rights Commission, PROJOURN Media.